إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يقام وجتب الله تبارك وتعالى مسورة الأنبياء آية إسوكر الدرة آية إسوكر الدرة. يقام وجتب الله تبارك وتعالى اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. okubalibwa kusemberedde abantu wadde nga basajja battu bali mu buteefiirayo tebateekayo birowoozo bali mu kwesamba ensonga ebateebeddemu egenda okubatuukako essaawa yonna ebeera enkulu okusinga byonna bye bali bise nabyo. iqtaraba linnaas hisaabuhum okubalibwa kusemberedde abantu essaawa y'okubabala eryawo kumpi nabo ekiyama kinaatera okutuuka. wahum fi ghaflatin mu'ridun ekiyama ekigenda okuyimiriza buli nsonga yonna ebadde enkulu mu bulamu obw'edduniya. ensonga enkulu ebeerenga eryemu omuntu awonya atya omuliro ayingidde atya ejjana. ensonga eyo esembedde abantu ebali kumpi nnyo ekiyitiridde. wahum songa bakitawe fi ghaflatin mu'ridun bali mu ggayaalo tebeefiirayo bali ku byabwe. ensonga enkulu esinga obwefufu mu bwongo bwabwe, ensonga empewufu ennyo zezigulumidde mu mitwe gyabwe, bali bize beetala bambuka baserengeta badde eno badde eri, naye nga ensonga enkulu ebasemberedde eryawo kumpi nabo nga bo mwana wattu tebeefiirayo. eno aya etuzuukusa bwe tuba nga tuli bakuzuukuka. eno aya etuzza engulu bwe tuba tuli bakudda ngulu. eno aya ibadallah ezuukusa omuntu okubeera nga akwata obulamu obw'edduniya n'abuteeka ku miizaani, n'akwata n'obulamu obw'akhira n'abuteeka ku miizaani, n'alaba mu mazima bulamu ki obusinga obuzito, asobole okubeera nga abuwa omugabo omutuufu mu bulamu bwe, mu bwabbize bwe, mu kulowooza kwe n'okusiriikirira kwe. aleke kubeera nga ayinza okubeera nga alina ekintu kyeyawa obulamu bwe, amazima nga tekiri wathe kubeera nga kiweebwa ekintu ekyebbeeyi ekifaanaganako bwe kityo. abange akhira hiya albaaqiya, akhira ey'okusigalawo, wa dduniya bi asriha faaniya, edduniya yonna egenda kuvaawo. teweetaaga kunnyonnyola nnyo ekyo, okimanyi nti gw'oli generation nga yakulemberwa generations mpitirivu, oli muntu alina abantu b'ovaamu, oli muntu alina abantu b'ovaamu abayitirivu n'oba ne yaqiini nti waaliyo omusajja gwe bayita Muteesa, waaliyo omusajja gwe bayita Chwa, waaliyo omusajja gwe bayita Nuhu Mbogo, waaliwo omusajja gwe bayita Saapolo Kaggwa, waaliwo omusajja gwe bayita Stanislas Mugwanya, ne family zaabwe zikyaliwo, ziri well established. era nga oyo muzzukulu gwa Mugwanya, oyo muzzukulu wa Saapolo Kaggwa, oyo muzzukulu wa gundi, bano olulyo lulangira, ono ye gundi azaalibwa gundi, naawe kennyini dda mu sayidi yo mu layini yo obale gwe oli gundi mutabani wa gundi. ainahum balagawa, baali bayimiriddewa ku bulamu bwabwe bwe balimu essaawa eno. baabuwa kyenkana ki, baabuwa omugabo gwenkana ki mu bulamu bwabwe. ate ebyo bye baateekako ebirowoozo byabwe ne babiwa entuuyo zaabwe, ne babiwa
ne babiwa endasi yaabwe byabagoberera kyenkana ki bakugamba nti agamataka square mile namba yali ya gundi bagamba nti ikabwezi zaali za gundi omwami wa kabaka gundi ebintu nga si khayal sinti tebyaliyo realities tebalina kye bagenda nakyo kam taraku min jannati wa uyun wa zuru'i wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalik wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-sama'u wal ardu wama kanu munzarin kam taraku baraka bimeka min jannat malimira amakwafu wa uyun emigga ensulo ebintu ebyebbeeyi bibali balina wa zuru'in amalimiro wa maqamin karim nebifo ebyebitiibwa status embiri wa na'matin nebyengera kanu fiha fakihin bibeyagalirangamu kadhalik wa awrathnaha qauman akharin nga Allah bwe yakikola kuwaba abali before them kyenyini kiyakola kubo ebintu byabwe nabisikiza abalala bwe bavaawo kyekyaddirira fama bakati alaihim as-samaa'u wal ard eggulu teryatonyeza kuziga wal ard wadde ensi kubeera nti yesiwalamu konna oba okukankana buli kimu kyasigala nga bwe kiri njuba yagenda negwa neddamu nevaayo naye nga bo babagolodde mu ttaka babataddeko entuumu y'ettaka waliyadhu billah wama kanu munzarin tebalindikirizibwamu n'akamu n'akeddagala esawo y'okufa bwe yatuuka idhan ow'ekitiibwa omukkiriza manya nti ekiyama kiryawo kumpi munnange oli bize genda mu maaso n'okubeera bize naye ekiyama munnange kyogendako okiwadde kyenkana ki mu budde bwo ekiyama ekyolubeerera okiwadde kyenkana ki mu budde bwo naye n'edduniya ey'emyaka 4 5 6 bw'obanga otuuseeyo ogiwadde kyenkana ki mu budde bwo olabye engeri so wathe okubeera nga gy'omalirako obulamu bwo oba akhera bwe twogera ensonga zino eva abantu nga baga nti kakati baagala tutuulaawo tubeere emizikiti tusibe emizikiti tetukola nedda munnange tewali akyayinza kigamba kola zimba amayumba ne bwe gabeera malungi si nsobi vuga emmotoka tewali mutawaana naye nga buli kyokola teeka ebirowoozo ku kikisinga obuzito nga y'akhera teeka ebirowoozo ku kikisinga obuzito nga y'akhera omanye nti akhira muganda wange ow'ekitiibwa ekubanja okugiwa omugabo ogusinga okubeera omunene ku bino byokola ku dduniya bw'olya ennyama n'onywa ne sooda n'olya emmere ennungi tekirina mutawaana singa oba nga wasadde era nga omutima gugamba ninda bulinzi mwaziinyi nyanukule eswala eddako era nga eswala 5 ozisaala nga bw'ofuluma ebweru oba oyambadde jilbab bw'abeera gwe omusajja ng'oli mu mbeera ey'obusiraamu nga weekuuma amateeka ga Allah ng'olowooza ku akhirayo n'abaana bo tobeera mu nsi nga tomanyi kusoma Qur'ani weetoowazeko katono ogende w'omuwalimu oba omwana wo gw'ozaala otuule akuyise mu Qur'an obeere nga waakira osobola okuwejjesa ekigambo n'okisoma kakasa nti eswala ogisaala mu butuufu waayo obudde ogendeko mu madarasa munnanga amadarasa sigaabatabbuliiki amadarasa g'abasiraamu oli musiraamu kujjukiza lugendo lw'akhira kujjukiza gy'olaga muganda wange w'ekitiibwa oleke kutuukayo weekanga ebintu ebinene wakad kunta fi ghafla minha ebigambo ebinene munnange nga oli teweefiirayo ku bintu ebyo ekyo nno munnange kyoteekeddwa okubeera
ekiyama kiri awo kumpi tugamba kirituukadde likulli naba'in mustaqar buli Allah kyagamba kirinawo kigenda okutuukira wasawfa ta'lamun bwe kirituuka olitegeera bwatu Allah bwe yagamba tabaraka wa taala likulli naba'in mustaqarrun wasawfa ta'lamun n'olwekyo buli Allah kyakugamba kigenda kujja ne kigenda kusanga kitya munnange nga bwolaba nti bingi twalengera mu maaso nga tulabiriwala nnyo weerabidde nga tuli bato nga kibayita okuwasa n'okufumbirwa tulaba bintu biriwala nnyo twafumbirwa dda twawasa dda abantu bangi babeeranga ku nsi nga kigambo kibayita nvi bakikasukira baagundi olwaleero oyimiridde otya wetunule mu ndabi wange kerukulanga envi kweziri oba zikyali ntono oba ziri wakati oba zikumazeewo naawe munnanga atannazifuna ziryawo kumpi zikulinze olwaleero abaana abawala ababadde nga bawala bato olwaleero tebakyasobola na kuzaala obudde bw'okuzaala bwaba gwako dda n'amala azaala bamukuba mu mawulire kiki yazaalidde ku myaka 5 ninga recently abadde mwana muto amasomero bannaye ge mulimu galina ba obbies ne ba oggies nga basajja bakadde nsaba Allah tugobuza okufu mu ddiini waffaqa Allahu al-jami' lima yuhibbuhu wa yarda walhamdulillahi rabbil alamin.